ya Sharawi bebata andiso mpira kusaidia team ya banafaba AC Milan Anderlecht no wobala byo mpira yabade munu kuna basabi ya balunji nga kuru kipawe Silvio Proto wadebamu kubiezi gole gole kari zo utamunenyeza katinga gole yabade ya fuvole yo Philip Mekseji ya mkubie na ye ingeri obeda jama kinga mbambi makona au Anderlecht baji sinze nyaba AC Milan babade basobola okubera nga wajikupane gole nizijitirako nezika paka mubiachi mubiafayo na yenga Graham Gret Chako Kayate Bram Nautic Oliver Dastet, Sasha Kjesten, Lucas Biglia, Massimo Bruno, Novo Kagubaita, Denis Praet, Milan Jovanovic, Nedim Domisai, Mbokani, Bebasambi, Abasoso, Kwe, Nangabasambi, Lakutim, Eyo, Yabanafi, Manitobro, Nji, Ngaba, Anderlecht, FC. Kandewe kumeseji mikwano jange na inga Champions League buwati wa yasoboto kwela ngatira mpozi atambula unagami ntuwe wale kueleza mbade msaba ungeragira njiseko ku digea nejo hati ku club football ilabu mbi ane asinga ko mbungereza Yibareko mwami alani saba kundoza yange ku timu zino wa manga ezigenda mu Europa Inter Milan Spurs Bordeaux PSV VfB Stuttgart Academica ni achi Liverpool munafe ateno na gamenti we banyo yali dala please give me sure wins and overs of today's Europa matches totade ko linya lyo sigena chida mwecho uyibwati bwagambye okay ono na ya gambye nti Arsenal has the ability to challenge in all competitions if Walcott signs and if Villa either Laurenti Cavani sign and Henry Pasco Emasaka Arsenal tena sentezo za kugula bo na basambi boroza na ibo ati bwagambye onagambye nti I thank you, Gibson Enaguru. I thank you for the show. I thank you and Stuart for the efforts you make towards the good being of our old stadium, Nachivo. That's the bold heart of soccer we like in Uganda. Keep it up, Nepo Gibson Enaguru. What you get to kubiri ebiri kusaidia eri msawe Nachivo. Okay, no, naga sefu mayo ze elgazi in Badembuza. Okay. Bwati wa Gambia njagala kungeragenza kumpira gwa Liverpool gwegena kusamba mu Europa League rally ne Young Boys kanso kogo webali nyo webali dala mu kogo mpira na gwenyini ndoza gwo sabye gwoka era ndoza nti gwengene okwogerako gwe basabye gwoka Liverpool gwegena kusamba timu ya Young Boys mpaka ze chikopo cha Europa League Liverpool na kumezo na ebadde situasula yo mutindo gwayo mpola na yenga ekimu ku bintu ebisinzo okubera nga mpozi bifula Liverpool kicho kumanti mvuka Luis Suarez Alabi kanka kati ya kilizo uvuna nizugu wa muwelebwa umtenesi Roger. Echoku manti kakati ya kulembera okuteba obaka laini ya kukunyesa goal. Eza team ya Liverpool mvulimbera yona. Kakati obuvuna nizugu wa utute mprimia ijitumula bienga kuba goals. Ezwele la kumpi kati kumi. Na yate Liverpool mpakazi nizairo palije mtubiji si useko. Olengiri umtenesi wa wajachi tuwala mumbu mbera. Echokope choku saagirira. Kuwanga juzi tuwa balabanga batu unkani club ya Anzi Machakla. Gumpira gunayaga manti anzeji ya kuba Liverpool. Liverpool anzine jukubo mpira. Kakati no bagi na kusamba timu ya Young Boy onakora lero. Na inga Young Boy dabienti okunyoma kubadde kutono nyo ngabasamba ni timu eno. In fact Liverpool enyome kitono ku Anfield ngegeno kusamba na asijaba na ba Young Boy. Kubanga botunulira basambi kumpi bonna kati lero bagi na kusamba mpira. Osama Asaidi akavubuka kafuse tabu. Luis Suarez aja kusamba mpira. Joy Allen ne Steven Gerrard bagi na kuwela makati ga timu ya Liverpool lero. Bwimbade netegereze bintu engeri Liverpool jebade jebikolam. Kali no chikula ganti kakati mpira guno bagutwa jirange chikuru. Kumanga Liverpool chimanyi. Tisinga Yanga Boy bakubo mpira. Chitegeza antino nevi Europa League wade binzo kutani kukuba siukira. Nukubono nekira mpola. Nenga Liverpool okusinza kunonyereza kwange. Babade negolukipa Joseph Reina ila yageno kwato mpira Andre Wisdom kumrundi guno asuri bwa kusajiri ya right back atenga Glenn Johnson yagenze mu left back Daniel Agnes Katero bebali makati ga timu ya Liverpool kale noktwaliza Liverpool squad yayo jerese era bikanga squad nunje okuzama okwa ukana ko kwezi zonaze badekeza ko kusambisa mpaka zenza yo Paris pozi obuzibu ntine Young Boy Ina mu goalkeeper gobaita Wolfie goalkeeper oyo mugezi nyate mvubuka muwanvu
asobola okubera nga akwata empina ndala gino egyomubanga makona konaga ina game reading enungi takiriza crosses zino kumuyitako kugwa ku mitwe gy'abalala oba ne waba defender tabesiga nnyo bulungi kwecho kale no ekyo lulya okinza okubanga kifula team ne young boy e team eyamanyi ndala nga bageno okusinkana ne team nayenga amanyi bulungi nti Liverpool na in fact ne John Joshelve mwali ali ku free roll mu team ya Liverpool ngaka santino Liverpool okuba nti ekitole ekyo kyezimbye consistency jetaddeo kakati ne squad jalese kyondoza nti kisobola okuyamba Liverpool okuba team ya young boy golo 3-0 oba 3-1 olwegulo nako olwaleero wali mu Anfield kumpakazi ekikopo ekya Europa League. Ensonga endala jinjagala okubeera nga njogerako yeyokuba nti no omutendesi wa ttiimu y'abanaffe aba omutendesi Rafael Benitez na tebwetyo yafuulibwa omutendesi ow'ekiyita mu lujja owa ttiimu y'abanaffe aba Chelsea kiyita mu lujja ow'ekiseera kale nno obaolyawo omusajja ono Rafael Benitez okujja kwe ku mutendesi wa ttiimu ya Chelsea tomanyi akiyinza okubaako bingi bekiyinza okubeera nga kikyusa naye kakati obaolyawo njagala kutunuliramu ko katini ku bimu ku byafaayo by'omusajja ono Rafael Benitez ate mpozi naawe mpa endowoozayo ku kigwe ky'olowooza kyasuubira okubeera ng'akolera ttiimu eyakyawusa kubanga yaliko mu ggwanga lya Bungereza yatendekayo ko omupiira yakola buli kimu kyonna ekyetaagisa naddala bwe kiba nga kusaidi yaki ya muzannyo gwa mpiira. Rafael Benitez Maudes ye mutendesi omupya kati akuuma ttiimu ya Chelsea era nga yazaalibwa 16 April mu mwaka gwa 2016 emyaka 5-2 egiyise futi ze 5-9 bimufuula omusajja yali defender omulungi nga sweeper ye musajja ono alinda ekiweddaawo n'akikirya alinga bulungi nnyo ng'alina ne komandi ennungi n'ateera mpozi nga bulijjo ey'ekisenge yali yasambirako mu club gye bayita Castilla n'asambirako mu ttiimu ya Gadama n'asambirako mu Palane Linares ateera mpozi we yavaawo n'agenda natandika okutendeka omupiira lozola mu kugusa amategwa mu kanyo bulungi kakati kwe kutandika okugutendeka era yasooka gutendeka mu ttiimu ya Real Madrid bijuzi mu 1994-95 awo ateera mpozi najja atendeka ne teams endala nga Real Madrid Rio Valladolid n'atendeka Osasuna n'atendeka Valencia Valladolid najja atendeka ateera mpozi ne juzi ttiimu ya banafe aba Liverpool ne Inter Milan ne Benitez omupiira gwe nga bwe tumanyi nti gwa bugumiikiriza nnyo akaseera kano kagenda okukwata ku ttiimu ya Chelsea ebintu biyinza obutamutambulira bulungi nga buli muntu wabyagala kubanga nti Chelsea eri ku pressure mpitirivu egenda kusamba Manchester City ku weekend omupiira omuzibu ennyo Benitez gwatandikirako era leero lwasoose okujja n'alabikako eri abasambi ba ttiimu eyo kakati ebintu simanyi bwayinza bikwataganya naye nga kino kyazola okuba nti no Jose Pep Guardiola alabika nga kyakola ku nteekateeka ya kukyusa bintu bye kubijja mu Amerika kugezaako kubireeta Bungereza kugamba kibala abalamu engeri y'okusengukamu kati wakati awo azze okutereezaawo Rafael Benitez mu mbeera eyo kati tulinze kulaba kikyayinza okubeera ng'akola naye nga ebintu bingi ebisobote okubeera nga mpozi bibawo nja kuyitayoko ku masimu atira mpozi atugene maso n'ebirala omupiira musabye gumu gwa Liverpool ndowooza nti nno ngaotunulidde ne nkugamba nti Liverpool egenda kuba goozi 3-0 atira mpozi n'ebirala bingi bye tujja okubeera nga tunulira nate olunaku olw'enkya ebisigaddeko awo ku by'emipiira n'endowooza yange nababuulira ekyokukola abakikola mwebale nnyo era ndowooza mukifunamu nnyo mwebale nnyo mwebale ddala nabagamba mumbipinga ku ssimu yange 0-3-2-2-2-5-3-2-4. Hello NBS TV. Hello. Hello. Sebo. Munafe ali ku sim kendeza ku TV yo katini atera mpozi osobola kuperanga nkulira bulungi. Sebo. Wanje. Mucha aliyo. Yendi sebo muganda wange. Ekukuru ku samaziga. Nkitu. Nzikwe ne Nambole. Oli Nambole? Olaba nkabira muziki. Onalaika isima. Yate enjovu efudde ku kyalo ng'ate obikakami. Gamba otya? Bwentyo. Mikolo gyammwe tugiraga wano butereevu ku NBS. Era tubeebazizza nnyo. Kakati. Kuba ate bayinza okuba batizza ne babagamuli beefudde. Ku by'emizannyo ssebo. Njagalye ku kitaawe kye nakikubu. Lwakuba luli wakirumba nekinyuma nnyo. No tekirina kukuluma lwa nsonga mukulu Lubega. Obuduuka bukusanyusa buli bwe baakwokera sayidi eri. Obuduuka ate bubi buki? Anti kakati. Kubanga sibulaba mu nsobi.
olw'ensonga kubugwaliyo yagala kuveyo nga bugwaliyo bwe kyo kati kiri ekyaliwo n'ekiriwo kati kiriwo ekisingako. Ndoze kisakate kisinga okubeerawo kituteeka nnyo mubulabe bwa bulwadde oba singa babukola obuduuka nga pulani ddala entuufu olinga yakupumanga n'agamba mpozi abe mukiribabizanyanga ne kalisulisi ngaolina bwakupuma nti olinganga tolizenakivubu ngaakuvuma nnyo ng'obukyafu bwonna bwonna busibuka nakivubu yo wabanga bakozi okugyeko ngaembalira yebu n'okutembadde ngamba bulungi nnyo ate lwaba kizimba batuzimbire obuduuka nga lukaaga bazimbenefu kwa bakimenyi kituufu kyoyogedde bwana Isma nti bwe baba bakizimba bakiddemu buto bakole pulaani y'ekisaawe nga kisaawe zino esowaani ze tulaba ezo ez'ebisaawe ezo nga wadde kuliko amaduuka naye nga kiri mu pulaani si bino ebya minisita kusonga nti awo muntemere w'akaduuka neba toyire tuli twaziraga in fact ndoza faizo footage yotamulina naye yali badde amumpa nsi neeraba kiki embadde njogerako naye ekyamukijo tujja kubeera nga tubyogerako enkya mu program naye nga mukulu Isma webale kufaayo nyo eri ebyemizanyo byaffe webale nnyo webalira eddala kankusabire olunaku oluyite mu bulungi kusaidya yonna gy'okola ki gy'oli kanfuna essimu emu nuyite olunaku olwaleero mwebale nnyo eddala halo Esebo. Pole pole za sebo. Nawe kumpuliza. Omesimo gege di maseka vile. Oh bwana George. Bado kusoke adambu mwenye kutumi lawe na. Abantu abagenda kuba abagala kusanya we bisalo bya se. Bomo bwo tufe kito ekikyamu. Kwenza kuje na dala kati ngenda bino bugindo gindo bazimba ko. Bato kuba bali ne kigendere kyo kwene se kisawe ekyo. Bajja bakifunza, bajja bakifunza. Ne munda bajja sima mu musingi. Esebo kuba mutofu. Ebula abiri mu musanvu olwaleero kati ebula abiri mu musanvu nja zibala buli nnaku paka we zinaggwayo leero enkya nga ziweddeko ndaba asigala mu dduuka. Halo Sebo gw'osembayo ogamba otya kato omulongo ndiwano nkuwiriza nivontumirako kaawo nzija bwayise nkya bwayise ludawalan wano katale abeekawe kamokya baagaggawadde nabadde suwa zonna naye omu yekka ye yakampeereza mobile money kamokya mobile money naye kakati nzija enkye bwayise matuti nagenda nendiwa mupiira nakuwadde dulo naawe nakononye nakoneddemu awo kakati kati obutaneesigabo koolabe kale alabala nkitayimu agaggawala naye nga neyanza ege mwina mikono gyange bane issu y'ekisaawe kyennakivubo tuleme kugirekerera nze mwana ondobera kansala ku Capital City Authority naye ekisinga obukulu mwampa nnyo obulu naddala bannabyamizannyo nga ekimu ku byo sijja kulaba kintu nga kigenda mu maaso eri ku kisaawe ng'ate kijja ne kituuka wali nga ndaba bayita waawo bano bakiseka we bafulume we bagenda mu planning wali ku KCCA we bawaayo akasente we babaleka bayonoona ekisaawe kyaffe manager asiibaawo weetololeraawo bwagenda eno bwakole ki pulaani ez'ekimpatiira ezo nagudde mu lukwe waliwo abakulu baagala kuzimba amaduuka gano agakeedi bano abagagga be muwulira abagulagula amataka omanyi mu Kampala wano oli ne wabeera ne fuuti eziringa nga abiri wezity okuyingira munda n'alyoka yeetoolola ekisaawe naluguddemu waliwo abaagala okuzimba okwa amaduuka si kibi naye kati ffe ekisaawe tukola tutya singa muddamu ne mukola pulaani y'ekisaawe yennyini ne mutulaga ebbakuli nga aibale oba emiretisi ne muteekayo amaduuka gamwe oba offices z'emizannyo gyonna emirala oba amaduuka naye gabeerayo naye nga gali ku pulaani nga n'essaawe kifunyemu si kusigaza amabaati gatiyiika ebisenge biyiikayiika buli kimu naye ate mwe ne mutugamba mbu muteekako amaduuka ennaku wabula 27 era ndowooza nti nno buli kimu tulina okukikola kumande ndoza wiiki ejja nja kugendako mu paalamenti wa sipiika wa paalamenti mubuuze minisita oba bamuwa buyinza kuteeka maduuka ga kimpatiira na parkingi na buli kimu mu kisaawe kyaffe oba mwamuwa kukuuma byamizannyo kubeera nga byamizannyo abaagala abalungi mwebale nnyo mwebalire ddala Alan Ssewanyi omusajja wabwino nga bulijjo Lord Councillor bwe mutampagire nange ku initiative eyo nja gikomya wakati nkite kasabana yuganda temumpagire kwekyo naye nga nze neewaddeyo okukikulembera ko ne bannanga abalala bwe tunaabeera tulabenga ensonga tusobole okugitambuza obulungi kubanga minisita atuzanyiddeko nnyo mbyemizannyo tebatuwa ssente za byamizannyo tebakola buli kimu naye babeerawo n'atukaayanya
ate nakola ebintu ebitagasa naye nga mwebale nnyo Faiz Omulindi Umaru Suwa Nelson ne nnyomi ne Patrick Ochoo bannange bye babeerawo okulaba nga pulogulaamu entambula bulungi mubeere bulungi mwerabo.